Yalevina ni sawe chenambolo mulibu yogerere chidinya bukasa nebidala bali mukuti oluvanyuma la government okufula sawe chenambolo edwaliro omugendo kujanjabira waladi wa COVID-19 ontandiko ya sabiti eno ekisawe kino kyakwasiddwa government mbutongole oluvanyuma lw'okuyoyotebwa nekisibwamu ebitandi bisobola 1500 abala bategeeza nti obuddeko ekifo kino kyali kikomerwamu abavuzi ba birole naye baatolokayo ne beetaamu bantu abalala kati baagala government ebafunire ekifo ekirala awatali bantu. Sikiwagira olw'ensonga ziri bbiri mukito wano Bukasa weyogerere lino ly'ekkubo eritutwala kereka. Gavumenti yandibadde yeekuba mu kifuba kubanga eddwaliro weeritadde liri mu bantu wakati. Abaala abawagira ebyemizannyo balaze okutya nti ekisawe kino kyandigobeera ekinnakivubo kubanga waliwo n'abantu abatandisedde okusenda ettaka ku kitudde ne bateekako akatale. Ekisawe kyaffe mutufu tulabirako omupiira gwa Uganda esiyo naye banyikano kekasawako kafoko kireke tulina mu Uganda. Teekawo eddwaliro wano mu Nambole mu kisawe kyaffe ekyagalwa ffenna kye tubadde tunyumirwa. Songa eyo tempisizza bulungi. Ebisawe byaffe mu Uganda biweddewo. Okusookera ddala twali tumanyi byakusalaga mu kisawe kye Nakivubo bwagenda okukya nga tekikyalimu. Julius Mutebinga ye mmeeya w'ekira ategeeza nti abakulembeze b'ekitundu tebasooka kwebuuzibwako. N'oleeta obulwadde obw'omutawaana n'obuleeta wane waffe ekira mu munisipaliti ate n'otabuteeka na bbalibbali nti obutadde mu kyererezi oba oliawo eri ewali industrial park naye obulwadde obwo n'obuleeta n'obuteeka mu kisaawe ky'e Nambole. Aiza kaona wonge RDC wakira munisipaliti agumiza abatuuze nti obulwadde buno sibwa kusasanira mu bantu. N'abakulembeze b'abasumba b'ekkanisa ya Advent okuva mitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakuŋŋaanidde ku kisaawe kya Uganda Union e Makerere okubangula abaminisita b'ebyobulamu abakulembeddwamu omukungu Richard Okwii ku ngeri gye bayinza okwetangiramu ekirwadde kimunabya mu ngalo amasinzizo ganaaba gagguddwawo. Omusomo gwetabiddwako Ssaabalabirizi Daniel Mate, omulayizi wa Central Uganda Conference Samuel Kajuba, akulira abakyala abadivensi Sara Nyende n'abalala era ng'okuya babuulidde ku byetaagisa okugobererwa mu kusinza omuli okwewa amabanga. Social distancing in place, use of sanitizers before you come in, registration of the personnel. Waliwo n'ebimu ku bikolebwa mu makanisa okubyagamba nti bigenda kusooka kuyimirizibwa okutuusa ng'embeera eteredde. The standard is not on the number of people but in the spacing that is available for the church. What we want is that people are not brought too close to spread disease to the other colleagues. Ssaabalabirizi Mate asabye abasumba okugoberera amateeka g'ebyobulamu ng'amasinzizo gagguddwawo. Tukolaganire wamu n'enteekateeka ya gavumenti okulaba nti obulwadde buno tubuziyiza nga bwe kinaaba nga kisobose. Abaana abato bo tebannatuuka kudda mu kkanisa kubanga tebasobola kwambala masks. Dambatadeo ne Geoffrey Rubega bebakusakidde eggulye lino ku Rabukedeti.